Ne kakati ekibi sitambudde ne tundi. Balage kaviiri. Ah, eh? Balage kaviiri. Ah, ebintu si byakulabisa. Eh. Eh, Naye nze omanyi kyannyumiddeko omusajja oyo. Katulabe akaviiri. Oyo kanakyo. Kaviiri keko kanakyo. Basabulidde dda David Lutalo. Ninga omuyimbi. Edisoko ko wakajja. Eh? Ko wakajja. Edisoko ya Uganda. Mbaye manyi bachumi be bajiku. Kanawo okubamu kakalati. Mpola mpola. Okubamu ku full. Soko tuwemu kasampa. Budde buno tuzze ku ki? Ku kivulu. Ku kivulu. Sound check. Yeah, man. So kati Naye wandibadde obalagamu kaawo ngeri gye bakutendeka tusobola kubanga bajjajja nga taata we yakuzaala nga ye mu China. Bannange, Tamanyi kungulu. Nkwatiramu katini awo. Tubadde tukyali ku sound check ey'omuyimbi David Lutalo, naye ng'embo ebinyuma tebisobola kuggwayo. Tukyali ku sound check, naye tugudde wano ku musajja omuchina omuddugavu. Chongo 269. Ani? Chongo 269. Kyongo 269. Yeah, man. Ye musajja omuddugavu gwe tuguddeko, omuchina omuddugavu. Si bino mbw ate bachina baali bazimba oluguudo lw'e Kalwerwe ne balekayo omwana. Aa, ono muchina omuddugavu. Bamwerabirayo. Ah, tutambule mpola mpola nga tunoonya ku bantu abalala wano. Twagala funa ne ku manager Flower. Sitegedde oyagala ani abakutumirako, omuchina omuddugavu oba producer wange? Ku bonna oyagala ani abakutumirako? Naye nga tukyatambula mpola mpola, sound check, sound check, sound check gye tubaddemu. Ah, wano omuyimbi David Lutalo, ojjukira tubasuubizza olunaku olw'enkya byonna tubiyina, so tubadde tukyali mu sound check wano mpola mpola. So kantumireko Flower. Otumireko Flower. Kubanga mulaba yaliko yalinamuko ku vibe nnyo wadde kale n'abasinga nabo webali. Kola bwoti, kansavinge highlight eno gipositingire Flower yekka. Flower, oba kwoli muganda wange omuchina omuddugavu ayagala Chongo kubanga 269. Akutumira. Tereera mu kamera, omuchina. Yeah, man. Aha. Nati amanya n'eddoboozi nsigadde Chongo 269. Ah, ku lunaku lwaleero nanti olunaku bagiyise David Lutalo, yes, yakyasinze okuyimbira akayimba akanyumira abakyala, yes. So mbadde ntumira Flower, yes, ali ku mukutu gwaffe, ku mukutu guno gwolabako. Flower, olunaku lw'enkya nyimiridde, ondaba nyimiridde, but ku mutima nkoze eki? Nfukamidde. Saba otuukewo olunaku lw'enkya onyumirwe, yes. Ojja tusangawo, naawe tukusangeyo. Ebinaddako binagwera wano. Nga tetugenze wala nnyo, just ebintu byakukola ki? Byakunyumiramu ka vibe. So nsanyukidde nnyo, Flower mwana. Nawulidde buno vibe oyina nnyingi. Big up. Yeah. Olinayo akatalekeka nkutu tugukuwadde. Akatalekeka Flower saba, kozi yayimba batya walan? Yes. Flower saba, pa walan walan walan. Alright. Sooka ojje gwe mmale okusiibula abantu bange wano. Ya, omuchina omuddugavu, omuchina omuddugavu. Naawe bake guno addamu enkya, yeah, man. Ya, tugenda kuba nga tuddamu nkyawa. Actually tugezezzaako okuba nga tunoonya ku muyimbi, naye temuyimbi ndowooza engeri gy'amaze sound testing agenze bugenzi. So producer, jangu okwate wano male okusiibula abantu bange. Ah, omuchina omuddugavu. Omuwaati. Alona agambye, "But Flower, I love you." Akomewo enkya oyo. Baddange, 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 Flower okiguddeko live eno.